Eyali malaya nakinku oba muyite proud malaya we Dubai Brenda Myers embeera gyali mu lunaku olwaleero endeetera okuzaayo mu bigambo ebigamba nti baali b'amaanyi ng'ensi batya ekimansa nnaku kigimansa mpalo akyali omulamu teweeyibaala olunaku olw'enkya naye ate osobola okweyibaala singa oba otegedde engeri gy'okwatamu obulamu olwaleero nekitakuleetera bulamu bwo mu biseera bya maaso kubanga bufuukuuka ngenda kukuleetera ebifaananyi ebya Brenda Myers mu biseera bye biri sinakindi nsobola okukujjukizaamuko ku mboozi n'engeri Brenda Myers gye yafuuka famous naddala ku mukutu ogwa TikTok, Facebook, YouTube n'eggwanga lyonna okubanga lisobola okumwogerako olunaku olwaleero obulwadde obuluma Brenda Myers olwaleero njagala mbukusiigira ekifaananyi sigenda butuuma linnya ngenda kukuwa ebimu ku ebyo byakoze mu bbanga lye yabeerera malaaya eyeenyumiririza mu mulimo gwe era tukubaganye tukube ttooki mu biseera bye yabeerera owaakabi n'olwaleero endabika ye si kirungi kugeya mulwadde kubanga n'amabidde gange nawuliddeko ku mmwe abamu nga mugamba gakyali gye gawanikwa olwo nno luyimba era ngero zagwero bajjajjaffe nza viki omukutu nsinzira butereevu ku viki exclusive yonna gy'osinzidde okubeera ng'otulaba okosaako okuba ng'otuwuliriza tukwebaza ne tukugamba nti emirimu gy'otuusaako engalo gyongere mu maanyi na buyiiya obaoliawo maaso ogiggyemu ebibala ebirungi vidiyo giweka like information etambule tuke kwoyo ayagala ogiraba n'okugiwuliriza mukadde atatwegatangako mu butongole nkusabye subscribinga ku mukutu osobole okuba ng'ofuna latest updates ne latest information okuva mu buli kanyomero konna akakola eggwanga lyattu Uganda. Ndoza gwe ayina omwana osobola okumuteekawo mu Brain Infant and Primary School lisangibwa Okinawa ensonga zijja kuba zitambulira ddala bulungi nnyo okubira ku namba y'essimu director w'essomero mwogerezeganye. Ebisale bibere nga bitonotono ate naawe otwala omwana asome. Audhu billahi mina shaitani rajim bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitaggombolola olwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuulako akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e bulaaya nompereza amannya naye ngasuula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalemu okufuna okuweebwa hajimiti nkompereza ebiwandiiko byonna byobompeereza ng'oli e bulaaya mbikwata ne mbizinga ne muwandiika kapapula ne mbisuula mu nnyanja ne nsaba allah gwe nsinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awavivizi agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sangeba ku namba 0752 87 15 15 kakati Brenda Myers wayiseewo emyaka ebiri bukyanga akomawo mu ggwanga Uganda era taddangamu kufuluma ggwanga Uganda ng'akozesa paasipooti ye n'agenda nga ensi tetegedde Brenda Myers yali proud malaya ono yali atunda mubiri singa sibadde mu luwummula mbadde ngenda bagamba ono yali atunda kaki kabirike so kaakati yali atunda MP weri MP eyazze gwe baakubyemu oluyimba andgundi kagundi so kaakati Brenda Myers omulimu gwe yali akola officially e Dubai emyaka ebiri emabega yali akola mulimu gwa kweryamu atunda bitundu bye byakyama bye yali abonyaabonya nga byajjamu akasente akazimbira maama we ennyumba nga bw'agamba akasanyusa maama we obulamu bw'okuba nga butambula ne leero era nga bwe yayogera era mu mirimu Brenda Myers gye yakola emiyitirivu ennyo yasalawo ogwo gwe mulimu ogulina okumututumula ennyo indeed gwamututumula naffe okuba nga tumumanyi olunaku olwaleero Brenda Myers ono kansooke nkuwa ekifaananyi ekiriwo olwaleero nkuzze mubifaananyi by'emabega Brenda Myers ekifaananyi kyafulumye ng'afaanana nga bw'omulaba akabina n'omugongo n'enkoona ey'omutwe bw'oteekako akabaawo kagenda flat mpaka kakongovule akakongovule yemmwe mukamanyi VAR keba straight kakati Brenda Myers omutwe akabina akavivi obukongovule bw'oteekako akati minzaani ekoona bukoonyi tewabaako nti kino kisinze oba kisinze
Bwe tukompeyalinga ku bifaananyi bye eby'emabega kati nno mugamba Vicky otudde ogeya muntu gw'okoleddeko amawulire nedda. Story ya Brenda Myers erimu ebyokuyiga bingi era erimu alerts nnyingi eri abaana ab'obuwala abalina amabina agakoma kuli nga mmwe mugasagaza mulowooza muyimiriddwe ku mabina gammwe mpaka biseera ebijja mu maaso ekitali kituufu. Kati Brenda Myers olwaleero ekifaananyi nga gye kyalabiseemu bwafaanana era bwalabika afaanana bubi, si kirungi kugeya mulamu naye nze sigeya wano twogera mazima. Brenda Myers afaanana bubi bwe tukompeyalinga ku Brenda Myers w'ebiseera biri era emyezi etaano egiyiseewo emabega we mba mujjukira bulungi bamukubako ekifaananyi ng'era alabika bubi n'ajja mu mawulire ne yeewozaako. Mu kwewozaako kwe yayogera nti ebiragalalagala naddala drug emanyiddwa nga ice gy'agamba nti gy'asinga okukozesa emunywa emumalawo naye olw'okuba nti ali addicted to ice tasobola muvaako wabula agamba yali anoonya bulamu ngeri gye butambula era agamba waakiri okufa 5 months ago. Ebyo bigambo bya Brenda Myers. Ye ne bwe yagamba nti ne bw'aba afa tekiina buzibu because ali addicted eri ice oyo oba drug eyo naye talina ate engeri gy'agikola ki gy'agivaako. So today Brenda Myers ekifaananyi kigenda okufuluma okulaba embeera gy'alimu nga bwe kiba kifaananyi kya ice ng'ebiragalalagala ebyo bye yakozesa bye yayogera bimunywedde ne bimukwata ne bimusikwata. Brenda Myers akutte ice y'engeri ennyangu gy'esobola okukinnyonnyolamu oba okirambululamu. Okumanya Brenda Myers ali bulala, ekifaananyi kya Brenda ng'ali Dubai kimu, omubiri gwe yayina ng'ali Dubai bwe tugukwata mu reality ne tugwambaza Brenda Myers ow'olwaleero mu kifaananyi kya kaakati, guli omubiri gugatta guno omubiri emirundi egi mutwe ndowooza gwe gutakyuse sayizi ne Brenda akoze buli wamu. Eyo nsonga emu yabiragalalagala. Omulimu omutongole ogwali gukolebwa Brenda Myers e Dubai n'ekuno bwa malaya kutunda bibye kweryamu. Abantu bangi baagezaako ne bamugamba ssente z'obwa malaya gye buliva ne gye bukoma teziri baamu mukisa. Era naawe ayingira obwamalaaya beerawo ng'okimanyi. Naawe ali mu mulimu gw'obwamalaaya tetuganya oba oggyayo school fees w'abaana bo oba mw'ozimbidde bakadde bo mwe weekulaakulanyiriza mw'olina neeza emyoga tetukuyinaako obuzibu bati beerawo ng'okimanyi. Nga ye bizinensi ye n'alaga oli aggyayo essente z'emyoga bamubuuza bizinensi n'alaga I'm the business myself. Yes. Anti azigaba kennyini asobola okuba nga process ya kusooka ku testinga ku product. Yes. So kakati kali kabadde kakusaaga ak'abakulu tukajjemu. Kakati Brenda Myers omulimu gwe yakolanga mubi era obwamalaaya bulimu ebika, waliwo abafumba abeetunda abo weebali beetunda mwami lwataleseewo kameeza, beetunda mwami lwatatuukiriza mukyala bye yamusaba myezi mukaaga emabega nga waliwo ekijja okukola ki ekisajja ekijja okubimuwa oyo ne yeetunda mu ngeri ekyo temukiwakana. Abafumbo bangi tubalabyeko tulina ne be tumanyi awo temutuleeta kusukkawo. Tulina bamalaaya abakazi abeetunda online nga yatundatunda dda ebitundu bya bbaawe yadde bampeta byaggwayo biri mu masimu g'abantu naye nga talaga feesi ye era ng'omusajja bino byalabaalaba zippo n'olumu aba alaba bibibuni ebiyika mu WhatsApp group zaalimu bino ebitundu si bya mukyala wange bino ebitundu nga ninga bye mmanyi nakakanzijeko ettaala ndabe n'akubamu akafaananyi nga ggyeko ettaala kanzizeko ettaala ndabe n'alaba luno oluguudo lwe lw'essalamba kino ekinnya nkimanyi mutukula bypass habari imanyi. So eyo kategori y'abamalaaya abafumbo nayo weeri oba abatali bafumbo nga ye ssente azikola mu kwetundira ku online ne wabaawo bano abeetunda mu ngeri esinga okuba enzibu era embi kuyimirira ku street
kubera bweru wa club oba munda mu club oba mabala oba mu bife byenjawulo hotels lodges abo eyo ye kategori ya bamalaya ekyasinze okufa obubi ye kategori ya bamalaya ekyasinze oba nkinyonyole ntya muli bantu bakulu naye ebimu kubereetera abantu bano obuzibu ebintu by'okwegatta n'okwepiija birina side effects nyingi singa oba okikola n'okisusa ku mirundi Katonda gye yakugerera okikoleramu. Tukiriza oba tugaane, gwe omusajja kwata abakazi abo bana mu lunaku weegatte ku nakirijja ku makya mukayita ka morning what? Tukomaawo dira saa mukaaga weegatte ku mukazi omulala lunaku olu lumu kino kikola kati lwaki ngamba nti kisukka kukwegatta Katonda kwe yatondera bwe weegatta n'omuntu omu emirundi yadde 10 olunaku ekyo kiyinza obutaba na buzibu lwa nsonga emibiri gyammwe seruzizo ne seruzizo z'omukazi obeza omusajja gw'oyo gw'oba naye mukadde ako ziba zikwataganye nga zimanyaganye zeebuuza zeeramusa zeerwaza zejjanjaba but seruzi zange za jowero za akinagundi za akinaguni mu lunaku lumu zinafuya pata z'omubiri gwo ekyo siri musawo naye mukulowooza kwange patengena bagamba nza lumu nagezaako ne kankireke lwaki newaako ekizampo but bwe weegatta n'omuntu ku makya ne weegatta n'omuntu ku saa mukaaga nga muntu mulala ne weegatta n'omuntu omulala olweggulo then n'okiro ne weegatta n'omuntu omulala ogenda kuwulira enkeera ng'omubiri gwo sigwe gwa bulijjo tusaasire bamalaaya balinamu simanya bashooti akinalongo mwabatera okwegatta mu biŋŋambe mu komenti awo naddala abatera okugula n'abeetunda mutubuulire emiteeko gye mulimu ebisajja bya njawulo sayizi za njawulo n'ekisinga okubeera ekikulu protection mulimo gwammwe eri ku 40% sinakindi 20% safety mu bulamu bwammwe mwogwo omulimo gw'obwamalaaya omusajja akulimbalimba n'akapiira akapiira ye lwaki ŋŋamba okulimbalimba mukkaanya mukozese akapiira ng'akapiira kali expired temumanyi olw'okuba obupiira busanze mu loogi n'oteekamu kakosezza kali expired tokitegedde akapiira kaabika omusajja ayinza okuba omusuwa guli bwe guti n'atandika ovuga eggaali sayizi y'omusuwa n'esukka nga aluddewo okukyusa akapiira ako because n'akapiira abasinga bakozesa obupiira naye tebamanyi nkozesa ya bupiira ntuufu ne katuuka ku siteegi y'okwagala okukakyusa ng'ate omusajja yaakatandika butandisa okukyamuka n'agenda bu engeri gyasazze kusomesa by'abasawo ndoza kambi esonyiwe problemu weeri ennene awo leero we twakoledde mu eriya awe wavudde obuzibu bw'emboozi yaffe nkali sewa omukugu owakabi mu bakabi ndeete emboozi nfumite nedda temugenda kumpa bya so kaakati abasinga baabya obupiira obwo bamalaaya bangi nze mbaddeko mbifo ebirimu bamalaaya sikyewakana owulira nga bakaayana ne gye nsula waliyo bamalaaya owulira ekiro nga bakaayana omusajja waliwo eyagira akapiira eyajjako akapiira oli bakkaanya bulungi bamalaaya balina ebizi bakkaanya bulungi omusajja n'amwambaza akapiira ne batandika n'akuuta mashini n'akuuta omusajja n'ajjayo n'afuluma mu kinnya ky'essalaama n'atereeza eggaali okugizza mu kinnya ky'essalaama nga butusi tekuli kati ate omukazi teyakisooka kukola ki malaaya teyasooka kiriyolayizinga naye agenda okuwulira musuwa ku musuwa guli bbeya nako namuga agifulume namuga agifulume n'amupushinga n'amusindika nazaawo kateni zebiwojjolo bye kateni
nazao agenda oku ompaga agenda okwesanga nga itsija lichadeko kapira butu sichaja ambu deda amatai gali awe chonza kenyini na chilabako mpozi bawamba pichi hate bamuwamba ke bisumuluzo yali wa boda bamuwamba ke bisumuluzo esimu ne mpale bwerere ne bamugamba afulume bamulekera boxer. So nali awo kumpi mwche mino kumanya omukuru yakera ukezi kumacha kati abagula ba malaya abana ba boda kumacha saa 10 na 2 nga ali mu lodge yafulumye wako rusa ina no mukazi 11 kale baga mumpengo ye ngende wakano ne sente anti olo malaya ayagala fine already tisajja chabiza condom already malaya ategedde tewachi ali chakola chi chakuza anti mbujali agumalide munda olo agumalide munda chiyo aozo mkaza aoza chinji yem tebiyawa dem kati ba Brenda Myers tukirizo batu gana baba iwa mbanji ezo tukirizo batu gane banji buliom spam zizine ngele jezimu kolachi jezimu nywa bibiye mulimu prosesi yo kujia mwe mbuto ebe tubivale tukirizo batu gane bana bawala bagezako kujanga mwe mbuto eziba zawa ba manyize nyumba nyo na waboda. Waboda juzi ya laba mune ngali ya kamula limunye ya gamba. Haa! Mkazi kwa hizo kutee kamuda ati wota. Abaka, aba ayocha. Mkazi ayocha. Ebo vivozi vya boda. Kwa mwa kafaya nyinga haba kamula liwa kuzeko ngaba vio. So kati Brenda Mars echale tu obuzivu. Ebi pira pira. Ebi chi. Nekuwa mkazi wa mundo. Buliruna kunga kondo munyasa tuzikulia. Kondo munyasa tu owoza netundira bay Brenda Mars yali yetunda milioni 2 bwe yakoma wano bwe yagamba nti abasajja bawa nayagala okumulya milioni meka milioni 2 nga kuwako kakati Brenda Mars nowe 13 wali awo abana ba boda bali aguzibwa na ba taxi ba conductor walai ya Mungu bayinzo obutamulira ku 13 era tamanyi Brenda Mars oba malayo lwali otachiabukola mpozi be kuba obwenge ngene batamira aina bakwasa neka tukirizo batugane business ya Brenda Mars bwe bayali yetundira ku Sheraton kuba wali wa batundirawo nakatali street seza gende no ku hata wali eno abanye na parliament avenue ngo vaye eno ebintu byanoneka mudato kutoka ku monument ku awao Brenda Mars bwe bayali yetundire nomba corporate olwalero business ye yagwa yakirira mpaka kumabito kunkumi ezi kwezi kale bali gambe bifo bya bamala ya byonda vikyo bimanyi yes mbimanyi nagenda yo nonya information hey kati sicha chiba yambi okubaga zize chifananyi so kakati Brenda Mars tudembula mbwe Dubai Brenda Mars ebintu byakola ne sente ze yafuna tezali mumukisa teri sente ya mukise chonchidam ne waliyo sente yo amakuba amachi amatufu sente ya diru eba sente ya makubo matufu ya deyachi ya diru then waliwo sente je tugambe tali mu mukisa dete wali sente tali mu mukisa sente tali mu mukisa yeri wa dete wali tali mu mukisa nchimanyi mubuze kamba yambe etali mu mukisa je bagamba ye sente jokola ne bagamba anti buli yali akutte mu kubero lyo ufunide mu sente ezo taunzi kabulunji ndoza nchiterezeza. Ewe sente gambi wanti teba amochi. Teba amumu kisa. Then sente. Erimu omu kisa. Yadeteri sente erimu omu kisa. Ye sente jokola. Noji kunganya noji kuata. Eitho kutude diru mbuvio wa mbulunji. Nende bagamba anti. Ah. Boy nange nabadenso volo chi. Okuita wow. Ewe sente jetu gamba anti. Ekola chi. Erimu omu kisa. Otherwise, Brenda Myers. Omulimo gonna. Ogulimu. Gokolango onyumirwa. Eh? Gubamu era kasera kokaba. Otabera na magezi bulunje sende stofu nazo chikolamu. Anti kati Brenda Myers ya capital yali wakwe kwe kutachizigoche. Yali wakwe kubatintiwe kwambala bwigoye bwe bupikini bwe natambula na aitawo. Era Brenda Myers ndoza yemwale yasoko okuva wano nayabye chama tayambala nika. E musala mumpatanya za gundi.
business zono na business mbunika zimu zine ngeje zisalamu empatanya za emi watu ajenzi za zolujirwe ndeka kakati bwaguga obulwadde bwankudi ekiruma Brenda Murrows teri confirming anti sirim era teri confirming nti Brenda Murrows ali positive HIV but buli omu confirming Brenda Murrows drugs zamuletera obuzibu era Brenda Murrows ekifaananyi kya drugs zaagamba zaakozesa ze drugs zezimu bwe mba mujukira mukyala wa Katsi ani fi asi fie waliwo ono omulala gwe twakwata yagenda mu rehabu waliwo erinnya linerabidde yes bakwata mukwata okumutwala mu rehabu ne fie kenyini in fact bya fie tubireke oli muzadde but yo no mukatsi waliwo obukyala gwe yalina oyo ye twamutwala mu rehabu lwa nsonga yabiralagalalagala ebyo bimanyiddwa nga ice enjaga munywe naye waliwo ze twitter drugs ze z'abazungu enkolerekolerere ne bagatta kemiko byonna omwana n'akwata amasanda simanya amafuta g'ennyonyi simanya ki byonna n'anywa guys be serious buno obulamu tebuyina spare Brenda Murrows olwaleero bwaba obwamalaya bwe bwali bumuwa 5,000 olunaku tugeza bugeza Brenda Murrows olwaleero bwamalaya bwe tebukyamuwa 1,000 naye ate endwadde zaalina zeetaaga okujjanjaba olwaleero buli lunaku kumpi zeetaaga 5,000 ziri equivalent to the amount of money ze yakolanga ng'akyali munyirivu of which ekitakyasoboka ate sente ze yakolanga ng'akyali munyirivu zagwerawo mu byata kyasobola tulaga nzijukira Palace Dubai Brenda Murrows yali kanchogere Brenda Murrows buli muyimbi yagenda nganga ayimbe Dubai yamulyanga ngate yabasasula ekyo kicho ne Brenda oyogedde bwogezi tobuuziza waba waliwo ekibuuzo n'ekigambo kati gw'okubyawo kigambo so kati Brenda Murrows basarabiti bawa n'abasinga beekebeza bamanyi obulamu bwe buyimiridde tetugamba nti beekebeza nti Brenda Murrows mulwadde but buli we bamulaba mu mbeera eyo batyamu so byebyo abalimbwa amalaaya mujyebale kyovala mbabuuzaako ebiseera ebisinga mu vidiyo zange oba mu intervyu zenkola nti nammwe abakola egy'amagulu mujyebale naye emirimu gy'amagulu mibi okuleka boda ne takisi yes kati Brenda Murrows era asasulira bwamalaya bwe asasulira drugs ze waliwo n'omukyala yakola omulimu gw'obwamalaya mu kibuga n'azimbamu n'ekizimbe at the end n'ekizimbe baakitwala mwetunde ne mwetunde online I support you guys okwetundira ku online than okwetunda physically waliwo enjawulo waliwo ayetunda online awayo bitundu bya kyama ne bitambula ate waliwo ne bebakola delivery aba ba delivery anti baawukamu abaana balina WhatsApp oyina gw'olumbi kakati waliwo abamalaya balimu ebika nja baletera exclusive y'abamalaya kakati gwe omuvubuka ali e Kampala ng'oyina girlfriend wo kati okumanya obwamalaya bulina levels e Kampala naddala wano waliwo groups ezimu nga osooka kuzisasulira okuziyingiramu kati njagala omusajja olunaku lumu weefirize ssente oyingire guruupu ezo nga intention emitwalo 3 ze bagamba okuziyingira kati njagala weefirize ssente olunaku lumu oyingire mu WhatsApp guruupu z'abamalaya ezo nga gwe kikututteyo si kugula malaya ekikututteyo kunoonya oba muli mukazi wo girlfriend wo mwannyoko ogenda kulaba bulijjo sista wo omusange mu gurupu omukole deliver ajja kujja omugambe sista gyebale nze blaza omwana yanaga WhatsApp group ng'abaana bali 10 plus so kale
byebyo within Kampala mudi akole delivery bajja bakola delivery eri mukyalo fe tukolanga zi delivery za RIPs emirambo tujitambulirako paka wechiwa cheta gakutula mu A+ tujitulam mweraba